mbele ya munda mwili wape amoni makasi ya simatu sukutibwa wakasi wa madivani kwa utakula zika talikumfu na kulegulo tena longo ka kede mkuja nja mduwa lida mkono jiyadosidwa fujo liya mkuli duwa kubale mkayunga amoni ya kukulimi uruengiri wakasi wa madivani pa mwisi samu nebatalo kamira ye nsao kusano kumuligita mikubanti nesamba gire nebatoka no kumuja mnyumba jiyadokide ina sobe kishina gama wewe wacha nanyi muka kati mkui muka antangule wendi nilanda bankoze echi tende walikuwa nene kwata kuyo msaji ya demokratisha ati akayero ina fokote echi tina gamba no wacha atekeza mchisila china lumisi wa mchifuba nobulago nibanda mulibe mkono bavu mdebiatu se umonawe nze chinera likiriza ngoo mtu kubanga ba polisi bakuba bakubaba maulire abamaje ne batukube emiggo kati nabatuze batandise okukube emiggo abajasi wogenda nabo bakuba banamaulire babafudde ekitagasa tusaba buyambi bannange kuba tufunye obweralikirivu tusaba polisi ekolo okunoonyereza mu bwangu tusaba ekwate abantu bonna benyigire mu kikolo ekyo kwagala bwenkanyi kubanga amazima gali nti ngaffe bannamawulire tulina engeri gye tuyisiddwamu amaaso batubonyabonya mu ngeri etategeerekeka polisi jja kunaakoma naye ffe tunatuuka kusalya polisi tumaze okulagirira bannamateeka abaffe okutandika okukola ku mpapula zonna Robert Simpala nga akulira ekibiina ekirwanirira eddembe ly'abannamawulire mu ggwanga si bye poliisi ekozesa obwenkanya okukwata abakubye munnaabwe mu mbeera yonna eriwo tulina okulanga abantu bano banoonyezebwa ne bakwatibwa ne basimbwa mu mbuga z'amateeka naddala eyabakulembeddemu maneja naddala nti gye buli kati tebanakwata muntu yenna nakumuvunaana kyennyamiza nnyo wadde nga bamanyi abatuusizza ebikolobero ebyo ku munnaffe munnamawulire munnaffe oluva poliisi etadde mukasa mu mmotoka naye muzeekayo nga mu ddwaliro ayongera okwekebejebwa omuwagizi wa poliisi mitundu byesezebwa era ne mutoto ategeeza nti okunoonyereza kukya agenda mu maaso okuzuula ekituufu Simpala era agenzeekayo nga neevumba akafuba n'abakulira poliisi mu kitundu kino ategeeza nti bajja kutunula butunuzi nga abakozi b'effujjo tebakwatiddwa era manyi nti tujja kuwummula paka nga abantu abatuusiddwa mu mbuga z'amateeka kujja nga bwe bali mu nsi eyo nga banadduka kwekweka emirundi egisinga poliisi etera okufubya okutumalamu amaanyi ng'erimu okukola obuvunaanyizibwa bwayo naye okusinziira ku kiri wano poliisi etulagane naye emirula ku muno naffe David Musika Lyankulo nesawula okulya bakusakidde eggulu eino kulabukedde TV